Balamusiza nnyo bassebo ne bannyabo, bamaama, bataata, bakojja, basenga, abalangira n'abambejja, bannaava, basaava, abakungu ba Ssaabasajja bonna. Omubaka waffe atutwala wano mu ssaza lya Yukene Island, Oweekitiibwa Ronald Lutaya. Abatuuze ba East London bannaye mbaaniriza nnyo era mbabuuzaako nti mwasiibye mutya era mukulike ne wiiki, emirimu gyonna mugyebale, Mukama gy'abasobozesezza okukola wiiki eno. Munsonyiwe mbadde ndudde okujja ate ne mbabuuzaako, naye tubadde n'emikolo n'emirimu mingi nnyo gye tutambuza wano na wali. Naye leero ngambye kambasuulireyo ku mwoyo ate nzije mbabuuzeeko naddala mikwano gyange abawangaalira mu bendo lya East London. Bannange muli mutya? Mwebale okuweereza, mwebale byonna bye mukola, mwebale okuwagira emirimu gy'ebendo. Njagala ennyo okwebaza abo bonna abeerekereza ne bajja okutubugiriza nga Oweekitiibwa Lutaya azze okuteekateeka akakiiko kaffe ak'ebendo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala era yemmwe bannamukisa abasobola n'okulaba ku Katikkiro waffe ow'ebyafaayo Mulwanyamuli, kubanga naye yaliko ku mukolo ogwo. Tweyanza nnyo, tweyanzeege. Kakati nno emikolo gyo gitandika butandisi wano mu ssaza lya Yukene Island. Nga bwe mumanyi weekend ejja Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II ajja kubanga ajaguza emyaka 25 kasooka ng'atuula mu Namulondo y'abajjajjaabe. Naffe wano mu Bungereza tugenda kwetaba mu nteekateeka ezo era nga bannaffe ab'ebendo lya North London, omukungu Robert Mukiibi n'akakiiko ke n'abakungu abalala era wamu n'olukiiko lw'omubaka bonna bateekateeka omukolo ogwo. Bannange omukolo ogwo gw'amaanyi ate nga gwa byafaayo. Tusuubira nti mujja kujja bangi okutubugiriza era n'okujagulizaako Ssaabasajja okweza emyaka gyo 25. Fena ba East London bannange, waliwo bye mpulira mu nkuuba eyo mufe aba East London tusinga kunyumirwa nnyo ndongo bwe bituuka ate ku bintu bino ebirala tubanga abatabifaako nnyo. Naye nze nno ne mpakanya ekirowoozo ekyo ne ngaba East London nga ffe tusinga okusapootinga, nga ffe tusinga okwenyigira mu nteekateeka zino, naddala enteekateeka za Buganda n'emikolo gyonna nga bwe gitambula. Era ne ku mulundi guno banensuubira nti nno temujja kunsuulirira ebigambo kunkalira ku matama nga tutuuse ku mukolo gw'amatikkira. Bannaye East London mujjumbire kubanga baatuwadde ekifo aba East London bwe tujja okutuula. Kakati okutuuka eyo ng'ate mmwe temuliiyo tikijja kuyisa bulungi mu kuwungula akeerina budde kubanga ajja kubanga yeesumaalise bwesumaalisi. Bannaye mbasaba n'obuwombeefu mujje tubeere wamu tujaguze era tukuze amatikkira ga Ssaabasajja nga ffenna tuli wamu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Kakati nno era neenyagadde okubanjulira egimu ku mirimu gye tubadde tukola. Twagenda ne tutuula ne tuwandiika akatabo akayigiriza abaana olulimi Oluganda, okwogera, okuwandiika olulimi Oluganda. Bannange noera wamu n'okulusoma.
saba mujjumbire omulimu guno mutuzzemu amaanyi ate n'abaana baffe babeeko bye bayiga ku by'obuwangwa n'obuwangwa bwaffe kubanga akatabo kano tekaliimu kuyiga buyigizi lulimi naye wabula mulimu n'engero era n'ebintu ebirala ebikwata ku buwangwa bwaffe. Njagadde mbalage ku katabo kano twakakuba nga kalimu emirundi 2. Tulina akatabo ko nga bwe mukalaba akatabo keekamu naye ng'akamu kava yaako zezino eza bulijjo ezigonda ate ng'akalala kava zezino ezikaluba era nga bwe mukalaba. Akatabo bakayita Segedde lwakubanga emirundi egisinga twogera n'abaana baffe mu lulimi lwaffe Oluganda naye ne batugamba nti tetutegedde. Kale nno concept eyo yava mu kigambo ekyo. Akatabo kano katabo kalungi kalimu phrases oba ennyingo omuntu z'akozesa mu lulimi mu kwogera olulimi Oluganda eza bulijjo era ezituukana naffe abatabeera Buganda. Buli nnyingo eriko ekifaananyi ekinnyonnyola ate era kayawuddwamu ebitundu 12 kuva omwaka bwe gutandika okutuusiza ddala lwe guggwako. Buli lunaku omwana twagala n'omukulu yenna ayagala okuyiga olulimi Oluganda abeere ng'ayiga ekigambo kimu. Ekigambo ekyo kimu nga kiteekeddwa mu nnyingo ekigenderako ate ne wansi waakyo era ne tumuwaayo ebintu ebirala bye eby'okwenoonyereza ku kigambo ekyo oba n'ebirala byonna ebikikwatako. Mulimu engoye, mulimu ebintu by'omu nnyumba, mulimu ebisolo, mulimu okubuuza obuntubulamu, ebyokwambala n'ebintu ebirala bingi. Banne tubakubiriza akatabo kano mukeefunire, si kazibu ka kufuna, kyangu nnyo okukafuna bwe kasita okuba essimu gye tunaakuwa ku nkomerero y'olutambi luno. Akatabo kano ojja kuba ng'okeefunira ku £15 ak'eddiba erigonvu oba eddiba erikaluba akoko ojja kafuna ku £20. Lesson zino za mwaka mulamba nga buli lunaku oyiga. Omwana oba omuntu yenna omukulu naddala abavubuka emyaka 16-25 kano katabo beera nako bw'oba ogenda e Uganda genda n'akatabo kano. Ebisingawo osobola okutukubira essimu oba osobola n'okutuwandiikira ku email yaffe ey'ebbendobendo ne tutwongera ate okwogeranya era tujja kuba nga tubabuulira n'enteekateeka endala zonna ze tulina ez'akatabo kano n'okwongera okukatwala mu maaso. Omulimu guno munene era tweyagadde okubeera nti tujja kuba nga tukolagana ne bannaffe abasuubi Academy nabo bayigiriza olulimi Oluganda. Kale tulabe engeri gye mulimu guno ogw'okuzza olulimi Oluganda mu nnyumba zaffe gye tugutambuzaamu nga buli omu tekolera yekka naye nga ffenna tukolera wamu ng'ekitole. Eyanziza neyanzeege mbaagaliza weekend ennungi, mbaagaliza ssama ennungi. Abanaatambula okugenda e Buganda bannaye mutambule, bwe muba mukomawo mutuleeterangayo ku nswa oba ensenene nazo gye ziri simanyi naye mutuleeterangayo ku birungi. Bannange kati ekisigadde kwe kugamba ti Ssaabasajja Kabaka Mwenda Mutebi awangaale neyanziza neyanzeege. Bye. Kubanga otuse awo ku Kabaka